Kale nga tugeze ku nsonga za mukulu Dirisa Kenzo ku ntandikwa ya wiiki eno aina interview yabaddeko kwe kuvaayo n'alaga nti abayimbi ng'agamba nti abayimbi okuva mu 2000 okwambuka paka akadde kano abo bo bakoze ebyafaayo mu ndongo y'eggwanga Uganda era tolina ky'oyinza bagamba. N'agamba nti naye bali abayimbi abaasooka 2000 paka kirira kadongo kamwe awo bonna Basebatta basudde Kafeero Moses Matovu Afirigo Band bonna twala tugende wali owuliddeko okuva mu myaka gya 1950 abo tebalina kye batugamba okusinziira ku pulezidenti w'abayimbi yayogedde alinuma mu kamera n'agamba mumpulire bulungi. Teri muyimbi wa Uganda okuva Uganda lwe yali ebeddewo nga yakola bulungi nkiddamu mu kamera nga yakola bulungi okusinga abayimbi ab'ekyasa kya 2000 taliiwo. It's on record both locally and international. Number one, nze njagala ondageyo kubanga bino byonna bitukola tubikola kufunamu kituufu osegedde. Njagala ondageyo omuntu nti yayimba dda naye ayina amakaage gagali ku lusozi buli omu agamanyi ng'olwaleero. Njagala otayipingemu Eddie Kenzo's House, Bebe Cool's, Chameleone n'abalala deni oteekemu Dani Mugula oteekemu nedda ne bwaba Kafeero nti bafudde nedda sebo yabakubye kakota. Kenzo bwe yagambye pulezidenti w'abayimbi basudde yayimba oluyimba ekiryo n'omuwafu bwe yagambira nti linda bakuwane nti okoze eki nti osukulumye. Kenzo okugeraageranya ye alaga nti abayimbi b'ekyasa kino bo be bakikoze eki. Kati nno mu mangu ddala abayimbi b'akadongo kamu balina ekibiina bagita komawo eno balina ekibiina bakiyita kamuta kyali kikulirwa omukulu DJ Kikofiira. Kati bafunamu obutakkaanya nga bagamba nti yali abalyako akasente kati bo ne bakola ekibiina kyabwe kye bayita komawo era nga kiri under federation ya Kenzo. Era ennaku ezo badde bakafuna million 10 Kenzo zagaba ne federation. Batuuzizza meeting mu busungu tutandike ku mukulu Sebatta kubanga n'okukaaba eyakaabye. Sooka owulire wano. Abayimbi bano betuli nabo wano bonna bayimbi baffe ab'ensonga, bayimbi bakadongo kamu. Ennyimba ezo zibanga zisanyusa ate nga zibuulirira. Era gavumenti zifunamu kinene nnyo lwa nsonga nti ffe tubayambako okutereeza abantu mu byalo eyo gye tutambulira yonna. Muntu n'omugamba tobbanga, muntu omugamba tokolanga bwoti, muntu omugamba nti kuba enkumbi eyo kujja kuyamba genda olime n'agenda okulima. Naye embeera gye tulimu kati yabwennyamivu nnyo. Nanti Sebatta yakulira ekibiina ekyo bayita komawo. Yasobodde okuba ate nga olukiiko neteyasobodde kuba ate nga alumalako. Okulutandika lutandise bw'atyo neewulira bwe lwagenze dakiika nga 12 n'amaziga n'akulukusa n'agamba omwana endongo yange yonna gyenkubye enkumbi erimba. Enkumbi terimba byonna abitadde wali. Kale abayimbi sooka owulire Sebatta. Ensejja nerowooza nti omuyimbi yakafulumya ekigambo ekimu mu kamwake abenkanankana ekitali kituufu. Tugamba nti waliwo abayimbi abasinga ku bannaabwe batwagala kiyinza nomu okubanga tekibavugira bulungi naye ngamba nti abayimbi basiŋŋana mu bitiibwa byabwe. Tulina abantu betuwa ennyo ebitiibwa. Kati nganze be nasanga Christopher Sebadduka, Nisuseera Segamwenge, Dani Mugula n'abalala abagoberera kusane munnaffe atasobodde kubeerawo Matiya Luyima n'abalala bangi. Naye kakati embeera eno gye tuliko ye tuzitooweredde ne tuba nga ate tutandise n'okutyoboolwa. Naye nga jjukira nti ffe musingi ndi omu ku bantu abatono ennyo abatandika omulimu guno gufuula ensonga era ne bagwegombebwa abalala kubanga oliyo abadongo kyalinga kivumo weyisanga abadongo. Naye nze navaayo omu ku bantu nga 5 eyavaayo ne ngamba konza
omulimu guno nteeka ogufuula. Basudde yagamba nti bw'ofuna essanga lya bbeeyi naye ate waliwo alina golodi. Sebatta agamba nti edda bo endongo yaabwe ssente babawula nga mbaata akadde kano abayimbi bakenzo gavumenti ebawa bisawo kati bw'avaayo n'ajolonga talaba nti tulinga bannaku zino kubanga nnaku zino owulira buwulizi nti oli bamuwadde miliyoni 4 n'agenda akole ekivulu ffe tubadde tukolera tekyaliyo kati ng'ekyo olw'okuba nti no tekyaliwo ng'olina kgenda ku muntu munno n'akugamba nti nkuwa mbuzi naye ojja kuzza nte kati n'ekintu ekyo kinene naye ndowooza nakyo kankivu nje kuba saagalayo omuntu atategedde nti omuntu ogamba nti nze nkuwa mbuzi genda ogikozese naye ate olya ozze nte kitegeeza sente z'obazza nyingi nnyo era nze ng'omu kyekyansiba mu mabanja agatuukira ddala mu miliyoni nga 26 nakati genkyattunka nago naye bwe ndaba omuntu ng'atandika okumpisaamu amaaso kinnuma nnyo mukadde wange Dani Mugula nze gye natwalanga ennyimba as verifying alabe oba ntuufu n'akuddiza report n'agga nti nti yongeramu wano nga ntutte gita njikubira mu maaso ge. Ensonga ye ya Sebatta ku bigambo bino ebyamuyisiza obubi. Nze njagala ondageyo kubanga bino byonna bitukola tubikola kufunamu kituufu osegedde. Njagala ondageyo omuntu nti yayimba dda naye ayina amakage. Aya wano Sebatta yeyabadde akuliddemu olukiiko naye amaziga gamuyiseemu ku ebyo byakoledde endongo y'eggwanga Uganda Kenzo bagirinnyako mu ttaka. Wulira bw'agamba. Naye kati bwe ndaba ng'omuntu amwegeraageranyako nti talina kyeyakola kwegamba mpulira nga bw'aba mu mukulembeze wange ekintu mba njagala nkigire kiri nkivemu. Wasituse wasi wali kyemba nfunamuki awo ng'asituse agenze kukaaba. Sebatta bwe kyabadde bwe kityo olukiiko lwabadde lunene nnyo. Abayimbi b'akadonkamu abasinga Celeste Kasule yayogedde bw'ati ku nsonga ya Kenzo okunafuya abayimbi abaasooka. Mu bantu b'akadonkamu bonna Dani Mugula yafuna n'ekirabo ky'empisa nimbye bannanga tayogera wakiriko ffe ababeera ku mikutu ne tulokopya ebitali naye tayogera. Mu bantu b'akadonkamu bonna teryansinga kubeera na Dani Mugula teryansinga kumumanya. Mu kiseera kino mukyala we yamenyeka okugulu era Dani yakola kubya emirimu gy'awaka. Ali mu maka ge musajja mukulu atuludde yakola by'alina okukola n'aliwunzika neyeddira wakaawe n'atuula kati okumunoonyayo mupike mu mboozi zino nga talina ku TikTok mu butuufu ekigendererwa kikubula ng'olina mu nseko ng'osekerera omusajja omukulu omutayombye omutayogedde ekigambo kyonna ali taatawo jjajjaawo infacti Mzee Dani jjajja wa Kenzo kuba nze n'omwana wange omukulu asinga Kenzo obukulu kakati Dani bw'aba kitange oli aba jjajjaawe kati okulumbagana jjajjaawo omulangira obwavu nsimba nsaana mbeetondere nti ffe twabazaalira ebire byamu. Aya basi Basudde yayimba oluyimba mwalimu ebigambo nti enyange yajja nevuma kapo obuuso ng'obutama bwagisitama era ne bannange Basudde ono Kazibwe Kapo yagambye atya ku nteekateeka buli muyimbi w'akadonkamu yabaddeyo. Owulira gwe Kazibwe Kapo. Music wa Uganda kasotandika omujja egamba Mzee Sebatta Mzee Moses Matovu Bafire Lutaya Bakafeero Basebadduka omanya bumanya nti kyoli mukola tokimanyi asoba teyakifuna namu ate nno Mzee Sebatta bali bulungi ba Mzee Dani waliwo n'abaafa obubi okusinga kaawo ne bali mu kintu kye batandikawo nga tikiri musate ne bakikuuma ne tukisanga kati mukisanga twagerega oli yakikuuma kiba kikyamu babula omuwa kitiibwa eyakikolya kati
n'abaalawo balaba abayimbi abakabi bwe wanayitawo emyaka 23 ojja kusanga wana abayimbi abalina private jet nga bikyuse kakati ng'ate batandika kujerega bano abula kazibwe kapo ku nsonga eno Kenzo kyeyagambye ku nnyumba nti ate emmotoka biki Kazibwe Kapo anyonyodde bw'ati nti ebiseera ebyo ennyumba ze baazimba ze zaaliko n'emmotoka zezimu ku zaali zisinga ebbeeyi wulira omuntu mbanja kitaaliwo yakola ebyaliwo n'enju z'abantu ze bayina baazimba enju eziri ku mulembe gw'ekiseera ekyo era ezaali ez'amaanyi n'emmotoka Kafeero gye yayimbako nti eneno kiro omuzibu Nissan Patrol zizaaliwo kati yandiguze etaliwo Amani basudde mwaka gwa 97 yafiira mu era yali zizaali ez'ebbeezi kati Kasozi yafiira ng'avugamu kabagiyita Glory yagaze eziriwo kakati oyagala avuga ate zitaaliwo oba oyagala azimba ekika ky'enju ekitaaliwo omulembe ogwo baakola ebyaliwo nakati ze tusulamu tulaba ng'ez'amaanyi bujja kukeera mbasa emyaka 2-25 ng'ezizimu oyewonyalagamba ono yali azimba naye gwe kyekiriwo obudde obwo kakati n'olwekyo baakola kye balina okukola mu biseera byabwe yesu akiboddayo ku kyalo waliwo ennyumba zewalaba nga z'amaanyi omanyi nti obudde buno buddayo olaba akayumba akati niyo nga wakati yanga okanyuma kuba olabye ennene zizimbiddwa ku obwongo bukyusa naye tonyuma oli kye yakola kyali ky'amaanyi mu biseera